Asiya bamukutte, tebatukkiriza kuyitawo. Olaba wano ekikomera, ekigeeti, tebatukkiriza kuyitawo. Era ndowooza mulaba tuli mu kufuluma, tuvaayo, batuganye okuyingira, naye nga byebyo agenze. Saawa zino bamugyeko amasimu, tosobola kumufuna ne wooba ofa otya. Tuli wano tulina takisi etutwale. Batugambye bamukutte, so tugenda kujjayo bintu byaffe. Tuli wano tulinze takisi, bannange. Don Asiya tulabe oba kituufu bamukutte, naye nga kituufu bamututte kuba naye era tuli wano, takisi eno tugifunye, era katugendeyo. Tuba tujja kuba takisi yo tugifunye, tugenda tulabe Don Asiya. Wetwogerera Don Asiya bamukutte, ali ku deportation. Ensonga ezimukwasizza za kutolosa baana. Essaawa yonna mwandiraba Don Asiya ng'ali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebe. Vidiyo zonna ŋŋenda kuzikuleetera mu bujjuvu kuba kaakati zindi mu ttaano. Asiya bamukutte, tebatukkiriza kuyitawo. Olaba wano ekikomera, ekigeeti, tebatukkiriza kuyitawo. Era ndowooza mulaba tuli mu kufuluma, tuvaayo, batuganye okuyingira, naye nga byebyo agenze. Saawa zino bamugyeko amasimu, tosobola kumufuna ne wooba ofa otya. Tuli wano tulina takisi etutwale. Batugambye bamukutte, so tugenda kujjayo bintu byaffe. Tuli wano tulinze takisi, bannange. Don Asiya tulabe oba kituufu bamukutte, naye nga kituufu bamututte kuba naye era tuli wano, takisi eno tugifunye, era katugendeyo. Tuba tujja kuba takisi yo tugifunye, tugenda tulabe Don Asiya. Wetwogerera Don Asiya bamukutte, ali ku deportation. Ensonga ezimukwasizza za kutolosa baana. Essaawa yonna mwandiraba Don Asiya ng'ali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebe. Vidiyo zonna ŋŋenda kuzikuleetera mu bujjuvu kuba kaakati zindi mu ttaano.